Mukaweefube gwe baliko okulondoola ensaasaanya y'ensimbi za gavumenti, ababaka ku ludda oluwabula gavumenti nga bakulembeddwamu Joel Ssenyonyi leero bakedde kulambula kifo awazimbibwa eddwaliro lya Lubowa International Hospital. Kyokka bano basanze ekifo kyonna kiggale era bayise mu katuli ka geeti okwogera n'abasirikale abakuuma munda mu kifo kino abategeeza nga batasobola kubakkiriza kuyingira okutuusa nga bafunye ebiragiro eby'enjawulo okuva mu bakama baabwe ne minisitule y'ebyobulamu. And she wrote back. Ssenyonyi abalaze ekiwandiiko okuva mu minisitule y'ebyobulamu ekiteereddwako omukono ekibakkiriza okulambula ekifo kino. You're waiting for Osi. Have you spoken to him and told him we are here? Come again? Okay. No, get close. Kyokka abadde ayiwa nsaano ku mazzi kuba n'akatuli akatono mwe baadde bayita okwogera n'abali munda bakaggadde ababaka ne basigala ku muggalo. Ekyokuba nti eddwaliro terina kitakitambula, tuzze tebeefiiriddeeyo, tebasalade n'okuggulirawo LOP abaddewo, bamweddiramu nga bwe baagala. Kino kijja ababaka mu mbeera era abeewunyiza ensimbi y'omu w'omusolo bw'esobola okuteekebwa mu pulojekiti paalamenti yetasobola kulambula. Ebifaananyi by'omunda bye tufunye mu bubba biraga nga watali kyamaanyi kigenda mu maaso okuggyako abakozi abatonotono n'ensiko ekuze. Waliwo bw'oŋŋamba mu eddwaliro eryateekebwako ssente emyaka gyonna egy'emabega nga tolina yadde kw'olengera bulo bali mu musingi. Babadde bakyali awo ne zireeta omusajja yeeyise osi wa poliisi y'e Lubowa abadde mu ngoye za bulijjo n'alagira ababaka okwamuka ekifo ekyo bagende bafuna olukusa lwa poliisi ekintu ekijja Ssenyonyi ne bane mu mbeera. Let's respect each other. There's nothing like respect or disrespect here. We just want to know who are you. You'll get to know me. Nga bakyagugula na poliisi eyiye abawanvu n'abampi abakulembeddwamu afande Namutosi ne beenyola n'ababaka nga bagamba tebalina lukusa kulambula kifo kino. So who do you want me to get clearance from? I don't understand. From IGP as well, because there is a force on the ground. What force? N'akataayi tekasaze n'amagye ne gayibwa mu bungi okwebulungulwa ekifo kyonna era Ssenyonyi akanze kunnyonnyola abakuumaddembe nga buteerere. Butitimbe na butitimbe obwayisirwa mu paalamenti nga bujja ku ddwaliro lino. Eddwaliro lino lyali lirina okubeera commissioned oba oditongoza mu 2019 ne wabeerawo ebyekwaso ebyajjawo. Tetuddamu kuteeka ssente ku pulojekiti eno paka ng'omulimo batulaze omulimu ogukoleddwa okugenda okuyamba bannansi kubanga bannansi beesungadde eddwaliro tulyetaaga. Embeera bw'etabusa ababaka basazeewo okudda mu paalamenti ne bawera ng'ebe bagenda okuleeta ekiteeso ekiyimiriza gavumenti okwongera ensimbi mu ddwaliro ly'e Lubowa nga baagala ssente zino zidde malwaliro agatuusa ku bannansi obujjanjabi. Kye twagala wayitewo ekiteeso nti ensimbi ezo ezibbibwa mu kifo kino eno kye bagamba nti bazimba eddwaliro ly'e Lubowa baliteeke malwaliro gaffe ng'ag'ekitebe ge Center for Hospitals n'amalwaliro amalala gali mu constituencies ezikola eggwanga Uganda babeere ku bagoledde weegali. Mwaka wa 2019 gavumenti yatta omukago ne musigansimbi wa Finance International okuzimba eddwaliro lya bitanda 2024 e Lubowa okuwa bannansi obujjanjabi obw'ekikugu nga yali yaakumusasula obukadde bw'ensimbi za ddoola 379 nga liwedde. Kyokka yadde gavumenti ezeetuukiriza obweyamu bwayo ng'eteekamu ensimbi ezisoba mu buwumbi 200 buli mwaka omulimu gw'okuzimba gutambula kitono. Fred Kajubi, Nobedi utaweba kusakide gwino okulaba Bukedde TV.